kumala kati miaka nevi sibo kusasule bintu wabu mchala kukendo kwasa kalombo lombo mwangu obusingo obungi mwangu obumu bazadde ba mchala ebintu bino babisala wabula abakyala abamu kino bakira bange ekyokuwa kumira mu bwambe oba okubafuula ekyettunzi mukyere mukyere taata nayise n'amatu asatu bwe kityo ekibiina ky'obwannakyewe ekirwanirira eddembe ly'abakyala kimufumi kimaze emyaka 7 mu kkooti nga kirwanyisa empisa eno kkooti etaputa amateeka wadde okulajana kwabwe yakusuula ebweru tebagwamu maanyi bwe batyo ne boolekera kkooti y'oku ntikko olwaleero kkooti eno esazeewo eggoye ku nsonga eno abalamuzi 6 kwabo 7 abatuula ku kkooti eno basazeewo nti okusasula omutwalo oba ebintu byolina okuwa ewaba w'omukyala nga tolina kumuwasa tekikyali kya buwaze era nga tekisaana kwesigamizibwako kugaana muntu kuwasa oba kufumbirwa abalamuzi era basazeewo tekikyali ky'amakulu singa abafumbo babaawukanye oludda lw'omusajja okusaba ebyobyerwawaayo okusobola okufuna omukazi kikkirizibwa konstitution yaffe semateeka yaffe tekkiriza kuzzaayo omutwalo kubanga kiba kiraga nti omukyala alinga ekintu ky'omukatale ng'ente oba embuzi kyogula nozaayo n'oteereka eri nokulootya ekyo kkooti kimenyeewo abaami 10 nabo ensalo ya kkooti eno bakisanyukidde kyobola eddembe ly'abakyala eddala mu maka nga bafumbiddwa abaami babeera nga babatwalanga ekintu kye baguze kigenda kukenderera ddala kkooti ey'oku ntikko wabula etegeezezza nti enkola y'okuwaayo ebintu oba omutwala nga bwe guyitibwa wano mu buganda talina ngeri yonna weetaawo butali bwenkanya oba okutumbula obutabanguko mu maka ng'abamifumi bwe bagamba kkooti era egambye nti okuwaayo ebintu eri bakadde b'omuwala tekirina ngeri yonna ekizizaamu baagala na kufumbiriganwa kyokka omulamuzi Esther Kisakye ayawukanye ku banne ng'agamba nti omutwalo guganye bangi okufumbirwa so ng'era y'ensuuka y'obutabanguko mu maka ono era ajunguludde enjogera egamba nti okuwaayo ebintu eri abazadde kuba kubasiima olw'okukola obulungi ssaako okusomesa omwana n'agamba nti bwe muvunaanyizibwa w'abazadde bwe batasaana kwesuulwa bba n'omulundi n'ogumu